Yaterera nno bye wamubuulira. Olimba bweyongere maaso. Naye waliwo ndowooza akantu kamu oba keeno waka. Kasi. Alabika tazaala. Tannatuuka zaala. Omwana gonda abisaanira. Yakyayagala okumaliriza okuyimba kuba tusobola kukwataganya mirimu ebiri. Tosobola kugatta bufumbo na kuyimba. Bwe singa yali singa kati olubuto luli myezi 9. Omusajja ali siriya. Yenze Mubuuke muganda wa King Sheeba. Ekyo ekivubuka simanyi mbu bakiyita Mukunja ekyagala okugenda ne Sheeba wabweru nakikubira amasimu ekinzole yakyandiisa amazi naye gwe ssebo byonna bye nagamba wabiyisaamu amaaso nakugamba ne taata ali wali eri kumpi ogendeyo akuwa olukusa era wagaana byonna tobiwulira n'ebyempewo z'ekiggwa nakugamba ogende musabe olukusa empewo zimukkiriza okugenda byonna obimanyi nabikunnyonnyola ssebo biyisaamu amaaso naye byonna ebiddirira ku mwana oyo temumbuuza ate temunnoonya. Oyo Mukunja abeere muntu mukulu akwate eddoola nga bw'agamba nti amufaako amutwale balabe muzeeyi nze tebajja na wano kundaba kuba tebamanyi na gye mbeera simanyi nammwe ani yabaleese wano na ngeri gye muntuuseeko okitegeera ate bw'atakikola ajja kukiraba ekinaddako ebisigadde temumbuuza kuba nze nabagamba sagala byakwera bisala biseebyo okitegeera oli gwe kikwatako Mukunja nakimugamba dda twabimunnyonnyola byonna biri bya kika bya mpewo. Sitera nnyo kola vidiyo kiro naye kano akabadi nakaguddemu dda. Omuvubuka ono ekyokuba muganda wa Sheeba sikigaana naye si yakola bino ebintu. Emabega we waliwo abantu abali okumukozesa era kyenjagala okusaba muganda wange gamba abantu bonna abakukozesa nti lwaki tebeetuukira kuba olutalo balulwanako ne lubalema. Bw'ogamba nti nno omwana ono alina muganda wo alina okgenda ku kiggwa tereza empewo zimukkiriza okulinnya ennyonyi lwaki budde buno kyogamba byonna ebitonotono ebikoleddwako byatuuseeko yamala kujja kusaba mpewo era gwe nga wootunula lwaki gwe tosooka n'ogenda mu mpewo ne zisooka zibaako kyezikutaasa oluvannyuma. So mu bufunze gamba abakutumye nti olwedde nabawangula tebeekweka mu muntu mulala nti we tunaafunayo famire memba n'alwana olutalo tunaalemesa okulinnya ennyonyi. Njagala okubagamba agenda kugirinnya era tugenda. Mawulire gannaku nnyo baganda bange nfunye essimu ku makya ga leero wenjogerera kati okuva ewa taata wa Sheeba mbadde soogerangako naye bukyanga tuba ne Sheeba nga mukambwe nnyo. Omuvubuka oli muganda wa Sheeba simanyi oba ani amuli emabega oba ani amubalira. Agambye taata we nga we navumye taata we ne muyisaamu amaaso mbone mbalangira obunaku mbo bagwe baddalu nga njogera Katonda ampulira n'okutwala buli akatono konna ke nali nfunye ku nsi. Sinnavumako sivumangako taata wa Sheeba sirina kibi kye nali njogedde ku bantu abo wabula omuvubuka oyo ateekwa okuba alina abantu abamuli emabega abaseesa mu kintu kino naye muba mulaba nga ennyonyi y'enkomerero y'obulamu. Mbadde nsaba okugyawo okuwoggana ennyo kuba mwenza n'okufuna ekirowoozo nti oba kati awo ogenda ekkata okuyimba basayininzeeyo miliyoni nga 5. Mbadde nsaba obutagenda mu bingi buli omu okunyiga n'okweyogerera ebiwanvu mu mutima mulungi munone Sheeba oba mundagirire wemba mubasanza. Saagala nnyo bintu saagala nnyo ekintu ekyangu tukifuule nnyo ekizibu nnemereko nnyo n'omutegesi King Sheeba agenda kujja yekka ebyange birabika bigootaanyeemu katono ngenza okutuuka ku mutimbagano gwange ogumu ogwa Facebook nga His Excellency the President elected of Uganda Bobi Wine akomentinze ku posti yange
banange essanyu linzitanze ebirooto byange ndaba nga amaze okulinnya ennyonyi kati ndabira ddala nga pulezidenti nzaani taata Kyagulanyi, taata Kampala, taata Uganda. Mpulira sikyetegeera wangaala nnyo taata I am so naye nga kata tujja ku Lwokutaano lwa wiiki eno ne King Sheeba. Zino embizi za kujjukiza oba eno embizi yaviiriddewa bana ebintu byawano bibuukira ebintu ebitokota bibuukira binoonya kontenti buli mu sayidi binoonya kontenti kirala kisajja kikulu okibuulira kukola kamooti kabina kankoko kyokka tajja twala Sheeba gwani ayogera oyasama wali wanga Sheeba nga janga bwali soko genda otunire background ya Sheeba mojo twasamire sebo kyala tajja mutwala gwani gwani oze weno naalisa ekituoze mbande mbasaba mukanja nvuma nnyo matata ngati yasobola vuma maama wa Sheeba ndaba buli muntu ajanga wa Sheeba omuvubuko yamusanyukira n'amutwala ng'omuntu gw'amanyi ng'omuntu kati wasaliddewo okuvuma taata wa Sheeba ebyo bino Uganda byakulabira yasama mpola tujja kuyisa Enziku. Enziku. Ali. Aga makelenda, aga kwagala nnyo.